bassabo ne bannyabo nga bwe mumanyi nti mbadde ntawanyizibwa obulwadde ebbanga ddene naye Katonda mulungi era Katonda atwagaliza ffenna nti tuli ku mulamwa ku mulundi guno gwe tugenda nagwo mu kalulu baguyita Buganda bumu gwe mulama gwaffe omukulu gwe twagunjizaawo n'abantu baffe abalala bava mu constituency endala kwe tugenda okutambula. Twagala kunyweza bwakabaka buki obwakabaka bwaffe, twagala okunyweza kabaka waffe, twagala okulaga obuwulize eri Ssaabasajja Kabaka okukabangula ebitundu ebiwerako nga 95 abalala tukatubalekereyo ebitandiko babalwanira. Oye Katolu Bwama mubaka wa Lubaga